okuzaako engalo nakuno olwaleero namwe abagenda obugenzi ku mirimu mu COVID-19 twafuna ekigambo yes kyaliwo naye si kipya essential workers y'abasawo eriyo bannamawulire ngaffe eri ab'ebyokwerinda namwe mbaagaliza ebisinga obulungi ekyo kino ekyolwaleero ebyolabye tugenda okubeera nga tukubaganyako ebirozi n'okusingira ddala tugenda kusimba amakande engeri bannamawulire of course gye balina okubeera nga bakolamu emirimu gyabwe even in the elections or electoral processes saako ne bannamateeka and so far tukube torch mu kutegeera oba okube okutegeera bano bakoze ogwabwe ebiriwo babyogerako ki ekirala waliwo ebigenda maaso mu ggwanga media council no emirimu gyayo ina emirimu giringa 4-5 naye ng'ekikulu ennyo kyakubeera nga ndoozi eringa ekomyawo sanity oba ne discipline mu bannamawulire okusingira ddala olina okubeera nga eteekawo okuba nsijja kugamba nti okubeera nga bawakula entalo beyimiriza naye teekawo solving a dispute very good wakati w'abannamawulire saako ne public oba n'abantu n'emirimu emirala mingi nnyo yavaayo sabbiiti ewedde netutegeeza nti eyagala bannamawulire bonna aba following campaigns ez'aba presidential candidates ako n'abalala bonna mu kalulu kano okubeera nga bafuna accreditation oba okuddamu okubeera nga bawandiisibwa saako ne ba foreign journalists oba nabasakira yes bannamawulire abakolera emikutu gy'amawulire egy'ebweru bwe gityo okujja n'abaddemu bewandiise buto in case baali accredited abamu ne batandika okugamba kirabika kino kirina engeri ekigenda okutaataganyamu emirimu gy'abannamawulire kubanga press jackets bazirina press IDs bazirina na buli kimu ate abasinga bali mu media council. The biggest question is why now? Tuba tukyaliko ekyo Uganda Communications Commission newandikira Google/YouTube kuba bonna be bamu okuva Google bwe yagula YouTube in 2016 after the founding oba okubeera nga bagitandika omwaka gwa 2015 so kati UCC kyali egamba oba government because that is a government body nga bagamba nti waliwo emikutu gya YouTube egisaasanya amawulire ag'obulimba egitali professional amawulire agatasengejjeddwa oba kugamba ebintu ebitatuukaganye na mutindo kyewandiise ndoza minimum broadcasting simanya ate kati eyo wana yeba broadcast kuba bwetuba ate mu lulimi olwafu wa social media the new media the citizen journalism nzo okubeera streaming na bikibu ebito naye nti obako obwo ku byaliwo na kizomezi 18 na 19 nti bo bakkiriza ab'obuyinza nti binza okubeera nga bimu ku ebyo byaviirako obutabanguko okugenda mu maaso jjukira Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwata mu district eyeeruuka kyaleetawo protests mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu so isusinga esaba abakulu wa YouTube bawere emikutu egyo oba bagibani oba bagiblocking obutaddamu kulabikira mu ggwanga Uganda saako n'ensonga ezeetoolera ku nsonga nja kubawa analysis y'ekintu ekyo kuba today it's a debate for the journalists nja kuba mbawanange views ku nsonga eyo saako n'okukubira torch mu nsonga eyo yennyini how the government can succeed and why it can't succeed at a moment like this. Mu studio zinegatiddwako bannamawulire bannange n'omu yaliko munnamawulire ne n'agenda kati mu field y'amateeka katandike ddala no Council Raymond Kazibwe yasookera mu mawulire ne kati ali mu mateeka mu makati ye mukulu Dean Lubowa Sava ndoza yabasinga bazze bagoberera ebintu byakola investigative journalism nakyo ayinza okubeera nga si mupya mu matu n'amaaso gammwe era omulala wa investigative journalist omulala omulangira Kimugwe James Kalema agenda kubeera bonna bagenda kubeera nga baneegattako kubaganya ebirozo ku nsonga ez'enjawulo basically bannamawulire oba media law okulaba butya bwe tusobola okubeera nga tutambuza akalulu k'omwaka 2021 katandikewo Council Raymond briefly olamusa ku bakulu abasebo alabaddewo takulamusizaako nasembayo okujja alijjamu ebigumwaka embeera yatusobozesa kubanga tweyongerayo nakatulibudde mbwa kafyu mukama nayamba buyambi naye nga mbalamusizaako emu okubajjukiza nti covid akyagenda maaso omanyi nzo bannayuganda bakosebwa nzi kubanga sirwadde naye gyenkolera we olubaga mu faamu mwenkolera munnange era manyi byakusala covid namukwata netumuddusa netumutwala emulago yamala wiikisi 2 n'akamuwonga alojja nekojja bange mulamba yafa netuba nga bamuziika mu kirindi musajja omugagga naffe tutekudamu mulabako so covid akyatta abantu
ina munange agambye sijja kwogera mu covid etabagagga ne mugamba nti nedda abagagga okaye bekyekingisa abaavu tebakyekinga kubanga ekyawansi nnyo ntwala 18 okebera omuntu ng'akibalanga apangisa akazigo ka 7,000 ng'aba yononye ssente so tubanirizaako nze nno ndi munnamateeka mukama wange mateeka sadduka madduke naye kuyingira amawulire mwami asembye eri kalema nkwantraininga nzijukira yali 29 nga paka yadiyiri ne kamera ya tv yesijja kwogera nenkuba kasimu bannange omuliro gunsazeeko ate batukuba emigo ne bambuuza is the camera safe nemanya ndi wakyamu n'olidduka nemalya mateeka nga sijja kube lwatowaye munnamateeka eri banakubuza nti constitution eyidde oba ki ate kati nali siyinza kubeera mu kooti mwendipuliranejja ku baiti nina bakandirekere bakama bange neyinza okubeera kuwano webawo ne producer webale kunkubira omusajja ekifaananyi alabikidde ddala bulungi nnyo so compared like just to yes close up just didn't wasava abantu bamwekenenye bulungi nnyo very good so kunamusiza kubakulaba muganda nge didn't wasava abatulaba amanya nze dini kuba wasavera nga webagogedde tegakyuka kyamukisa mulungi nti ntudde ludda luno kojja wange banfuula okubeera saaba era nga nva mu kitongole ekya gano mazima wetwogerera ebigambo ebyo oluusi ebiba bikawa ng'omususa naye ate ebyo tubigamba olumu bo ne babitwala nga abasoma biri ebyawandiikibwa ebyabaposiya piraato eggwanga mwe tuli akaseera kano ke tulimu lyakanaayo kyani era abantu bangi banzijukira ne Ssaabasajja mu bubaka bwe bwe yatuwadde obwabadde obwa Christmas carols yategeezezza nti twolekedde akaseera akazibu nga tuli mu nsi abantu bakeera ku nkya ne battibwa netabaayo alipoota nemwefulumizibwa netukeera ku nkya abantu ne batuusibwako embeera ne babuzibwawo netabaayo n'omu ayogera tuwe tutuuse ndowooza bajja naggaana enkoko kookolima bazirina kale ezimu zizikola ki ze zirina ku mitwe gyazo sawa ya leero bw'otuuka okuŋŋamba nti ow'amawulire bwe nzijjawo okwogera ebigambo nti olina kusooka kumpa lukusa nti era okujja okubaako byempandiika olina kusooka kumpa lukusa ndowooza nti waliwo misinterpretation wakati w'okumanya season gye tulimu nawo we tulaga kuba amawulire bw'ojja ogatunuulira gye gazze gava ne we gali nsuubira bwe tuba twembulesinga tekinologi nga yajja tulina okukkiriza buli kimu because the challenge is gye twatandikira ne we tuli olwaleero si bye bimu omwana bw'atandika okwabula si bw'atambula oba okitegeera bulungi nti twatandika nga abasajja bakalema abantu basobola okujulira nti twakolanga luli amawulire ng'olina kulinda tv ogalabe ku ssaawa emu oba 3 ez'ekiro naye essaawa ya leero nti ntudde wano nsobola okuba ekifaananyi nentegeeza abalala abatali ku tv nembagamba tuli wano ne kalema ne munnamateeka oli n'ategererawo era n'atandika otugoberera kati ate bw'otugamba nti nina okusooka nga nze nakera nengula essimu yange nenkola amawulire gange noŋŋamba ate nina okusooka okuggyako olukusa seriously waliwo ebitagenda bulungi mu ggwanga awo kasitoma emuli ajja okubeera nga atubambulira bulungi nnyo nti bw'oba wagula essimu ye you can do everything citizen journalism as long as nti nkikoledde mu mateeka okitegeera nti nkikoledde mu mateeka tukkirize we shifted from analog to digital world bwe tuba nga twadda mu digital world essaawa ya leero kkiriza kye balina okuregulate nga kiri kimu tulongoose bulongoosa tuteeke abo abatali mateeka naye ate tojja kuŋŋawa omusajja ng'ono alina empapula ze oba alina experience ye gy'akoleredde nti naye ate olina okusooka alina okwebuuzaako ku ki kyagenda okuwandiika ndaba nga tuli mu kwebuzaabuza weewaawo ye muganda wange Dean oba wasava tugenda kubeera naye okwongera okutaanya ensonga ku bigenda mu maaso mu ggwanga ensonga z'abannamawulire bingi nnyo no mixed reactions mixed feelings abantu batandise dde okwogera of course media cancer and I'll be very clear ku pano tobalabako mbadde nkubidde actually secretary secretary mukulu yes Kanyike I think that is the name amanya gadde gansumbuwa naye nanga nti ali mujja mu kukola bitanda I didn't get back to him olw'ensonga nti nemeddwa okuddamu omufuna naye nga nabbe njagala nayo bajje
batutegeeze ebigendererwa byabwe n'ensonga lwaki mu kaseera kano ngesigala ennaku ntono nnyo akalulu kakubwe era biki bibaluubirira Mulangira Kalema. Yes sir. Sebo nkwanizanya ekyenjawulo gwe kyolina nti oli trainer w'abantu babiri Council Raymond nange kennyini sokola musaku bakola so kyekyenjawulo. Yes, omulungi alaba Data TV webali kubanja olaba wasiibye otasebwa sibyota nyabo obulwadde bw'oje buli obwa COVID-19 ebyadala however much tulina okwerabira nga bannamawulire okukola omulimu gwaffe olina okuba tukola okujjukiza abantu buli lunaku bwofunye ekituufu kyogere kiwuli omuntu nti obulwadde buno yes gye buli nati busobola okwewalika bulungi nnyo wovudde mu nnyumba obakoze ekino masiki giteeko wewa amabanga n'aba mu ngalo sanitizinga bitu ebityo naye singa obukulu ennyo kye batugamba kubanga singa bakitugamba singa tebalina katale ka ddagala ekintu ekyokulya obulungi gamba omuntu lya ku bibala lya ku fruits ezo bwomala okulya ku fruits kuba vitamin C tugyetaaga mu mibiri gyaffe okulwanyisa abasirikale baffe abalwanyisa ebirwadde mu mibiri white blood cells okufuna amaanyi agalwanyisa obulwadde nga ne COVID-19 mwali so ekyo ng'okitadde ebbali tugambira abantu baffe ebintu ebisobola okuba tukozesa buli lunaku ng'ebyokwesitiiminga tumanyi bwagagga bali bagundi aba Raymond naye sometimes waliwo ebintu ebisobola okwekolera nga ffe naye okyogera leero bw'okyogera leero ebiseera ebisinga obungi ensonga lwaki n'amawulire kati obudde buno gali ku spotlight nti nno nga bannamawulire ebiseera ebisinga obungi wetwogera ebintu nga bino bwe njogera ne gamba nti omanyi kera ku makya gula enniimu girye lya eryenvu waliwo kampani nga ze Pfizer nga Moderna ezikola vaccine ez'okunaba obubi kodi zina okutundira egga lya COVID-19 kati kyova gavumenti eriyo neyange tejja kugamba nti kati kampeni yakugamba abantu kulya bulungi so nga bano okyogera munnamawulire ojja kuba ofuuse omutemu ojja kuba ofuuse omubi ojja kuba ofuuse omuntu w'etabbu so ffe tugaba bugambino ekijja kijje n'ogambako ogamba abantu ekituufu amazima bw'oyimira ku mazima ebiseera ebisinga obungi nga bannamawulire kubanga omanyi waliwo embeera gye tuyitamu n'ogamba naye tulina attachment ku bantu betuweereza n'ogamba we naweereza omuntu ono ekintu kino nga kikyamu nze kuwange nawulira ntya then omuntu oli gwempeereza agenda kuwulira atya netwogera amazima wetwogera amazima ebiseera ebisinga obungi netulumya sayiri ate endala kubanga engeri gye bakola gye badesigninga mainstream media yonna yakwata abantu bwongo ffe tubawe ebintu kyolaba ku media okitwala ogabe nti mazima matuufu nga tewaliwo kiri ekibe nga tebigulaga kati ereze tulisaakinze bali bategeeza ki nerugamba nti akaseera katuuse twogere amazima n'amazima ogaleeta ovudde ku nnono zaabwe ze baateekawo wale twaliwo twabisangawo nga babitaddewo media ngeri control bamanyi ngeri gicontrollingamu batya balina epesa libanyiga kavezo tugamba no ekyeru kiyite kyeru ekirugavu kiki tutandikira Mulangira kasooke tukole ku nsimbi abakulu engeri bamaze obbala musakati tujje emboozi egw'amakerenda okwongera okutegeera ddala ekigendererwa ekya media council tutegeere oba ddala kituufu kirina oba kino kiri in a good spirit just okubeera nga bateeka bannamawulire mu kkuba ettuufu ab'ebyokwerinda okumanya nti ono munnamawulire si munnamawulire oba it's just here for a bad spirit tukwate ne ku nsonga endala the social media oba vlogging oba blogging how it can be actually turn into a threat to this government katutandikiraho wewambaniriza nnyo mu kiro kyaffe kino ekyokubya ekya programu esebyo ojja tugobera ku mikutu egy'enjawulo ku Twitter, Facebook, Instagram sako ne YouTube emikutu gyonna Delta TV tukola ojja kusaako obubaka bwo kusinga ddala ku Facebook enamba ya messages oba obubaka nga bulijjo bwe tukola bajja gikuteera kandi in case we have time tujja kufuna n'amala obuzigamu okubaganya ebirowoozo ku bigenda maaso mu ggwanga abakulu benna mu studios engeri bamaze obbalamusaako Council Raymond Kazibwe Dindu Wasava saako n'Omulangira Kalema tugenda kutandikira ku nsonga tutandike ku nsonga ya media council then tujja kuba tusenvula mpola okwongera okutegeera oba bannamawulire ddala kituufu bakoze obwabwe era kiki balina okukolesaawo eno saako ne restrictions ezitegeeza ki mu electoral process oba mu kaseera kano ak'okukyusa obukulembeze nga chapter 5 bwegamba kantandikirewo Council Raymond ekibuuzo kibeere precise media council essaawa eno doza eri mu kukola mulimu gwayo kati
mu mateka yatubeera precise tuwa facts law no opinion kati woga media council yatajimanyi abasawo ne banyabo nga bamaze okukola ssemateka wa 95 waliwo ebintu bibiri ekimu nti amawulire gali kanso okuyingiwa biseera ebyo nga radio zijja nyingi nebitebyo bitasobola okujja ekyokubiri bannamawulire abamaanyi baali bazze kanaabi tamala emirundi bwe batyo ate bonna baali bakuba gavumenti emaze emyaka nga 10 gyokka abantu gye baagala bateteeka amataka gafuga media gali abiri abantu baga confusinga era gye bagamba Press and Journalists Act ya 95 yes nebaayo Media Act kataka erisooka eria Media Act regulating media nga wogiraba nga TV ne radio naye eria press munnamawulire nga sekinoomu kati amu tebagaawula so boga Media Council enejja mu session ey'omunaana eya Press and Journalists Act era nga kyegamba nti yeno council egenda okuteekebwa nga oleyalo council yaffe balooya nti munnamawulire n'okubanga practicing okusinziira ku nnyingo eya 26 anaabeera nga at least afunye certificate practicing fenno mu mateeka neobanga oli wa PhD olina okufuna certificate ekkiriza okuwoza naye otukuza ennaku zino bakubuuza nti council I enrolled let me see your PC nobanga wagirebeddeyo eka oddayo kati nemawulire bakyagala bali tekyakola era nga mubiseera editor mu session ey'omusanvu yena kubeera nga wa degree kati then Media Council ng'erina okuwa olukusa nekira okuliyotinga ensalo namawulire towemula tokola bwoti bwe bityo kati bateekawo ate ne niju ate eno yo ng'ekozesa bannamawulire n'empisa zaabwe naye waliwo obuzibu abakola etteeka bakiraba nga munnamawulire ba honorary member alina okubeera nga alina degree mu kaseera ako aba degree baba nga baali bangi baali babiri era abasinga baddayo okusoma abamu bafunye degree kati awo ne bajja ng'okuregulate nga balinga beetaaga okuregulating omuntu ng'afunye certificate kati nga Media Council yegikuwa eriko bamemba 15 wetwogera bamemba 3 so bali 4 mu mateeka bodde yonna laba nga memba tebawera ebeera inactive ekizali kati mu Uganda Media Council actually mu Uganda mu mateeka temuli munnamawulire sebo naawe atukubiriza oli munnamawulire sebo toli munnamawulire nti omukera munnamawulire mu mateeka alina okubeera nga alina certificate of practicing wa PCA nga buli mwaka renewingibwa ate nga agiweera omusolo ogirenewinga nga mu mateeka wekiri ate kati ogikuwa Media Council ng'egikuwa nga niju yekusekendinze kati niju yo simanyi gyeri nenavira mawulire saagirabako mpozi nga yazze nga siriiwo kati sibo bwe yakusekendinga ogendayo kati okuwa certificate practicing amateeka so practicing amawulire olina kubanga eno bakusekendinze oba okitegeera kati essaawa ebyo byonna biri defunct ekitegeeza tetugamba accreditation eri mu nnyingo ali mu 6 ate eri clear etteeka ligamba nti munnamawulire yenna gwenabanga accreditation alina okubeera nga akola ekitongole kyebweru oba nga freelancer waakyo freelancer eno inalinga ye muntu nga tali attached nga gwa Delta naye ng'ate okukubayo ekyeyo kati omuntu yekka mu mawulire ku tteeka eryeetaaga accreditation ye muntu nga tugakola Al Jazeera CNN kati munnayuganda yenna akolera wano afuna certificate eyo nesi accreditation ko muntu omuwa accreditation lukusa lwa kaseera lwa mukolo kati kasita nawudde police egamba nti omuntu yenna ogenda covering up political events alina okuba accredited lwaki yishira nana kwa license naye simulaba ekitegeeza nti buli nawe esaazi nalina akola Media Council temuyinaako lukusa kubanga teyamuwa lukusa lukola kati buli akola nga ye yensonga lwaki esaazi no singa mbeera mu jaketi eya Delta mbeera munnamawulire nganze nakyewa kubanga ne council erina okumpa olukusa teyalumpa kitegeeza nti gavumenti nga yo yejjako obuvunanyizibwa bwayo kubanga yo council
chairperson waayo abeera mukulu mu ministry ya information okitegeera eriko balooya banamawulire abamaanyi basikola naye kubona olwatugamba tuwe bamemba just batano bokaba media council tomanyiko n'omu n'ennijo enyini teriiwo ekitegeeza nga essaawa zino government terina basis kweba kuregulatinga in law you can never give what you don't have tugamba nemule don't cohabit toyinza kuregulatinga oba toyinza gaba kyotalina kati government etalina buyinza obwetewa nga yo yabussa mu tteeka naye etafaayo kuba owuningana bukozesa kitegeeza terina gweyinako buyinza obufunze kansolo imuli essaawa eno media council kyekola eri mu kumenya mateeka kuba bambatanisa n'okwewandiisa ensimbi basasula kati media council nga ife mateeka eno teriiwo n'abakola bakolanga bo kubanga teri constitution nakuwamuko omusango gwali omusango gwa kyogamu bagezaako nnyo bakwatise batibukenya abaani abo bannasaasira baminisita era bagenda okubeera mu kooti bagamba nti IDG nga aliko nga acting ayinza otukwasisa ko nti nedda alina kubeera nga IDG nti bwobanga temujjudde tembeera substantive. Take an example right now. Tuyina akyukedde eddembe ly'obuntu agamba tuyinza genda mu parliament tuna chairman ko weekali ne chairman taliiko feno mateeka ebitajjudde biba tebiriiwo so kati media council just I think it's called holding out. It's just holding out. It's just pretending to work about something. Nenga tetubala nti media council kyekola kiriweerwa amateeka. Okay. Kakati bo ensimbi zino zonna ze batandise okusoloza ne bano batandise okubeera nga baba kuletinga okola ki butokuba bakiise registering that bwe bakiise bo kineno munamoli asobola kukikwata tobaba like media houses kuba nazo zatandise okuresponding bw'ogamba re-registering kitegeeza initially there's a registration not so did you do that you do that before you didn't so are you doing it again without doing it first kati munamawulire ekyalina okukola baseera batali mu mawulire awo mulina kgenda mu kooti manyi ffe mumateeka tugaana ekintu engeri ssatu emu kwesirikira endala kwerwanako endala agenda mu kooti naye nzikiza nyo mu ngeri yokugenda mu kooti ogenda mu kooti kooti esobola okussaawo oluusi judicial review oluusi kooti negamba nti omuntu onakuletinga ssente tena gyazitwala kwataliwo kubanga wali mu mateeka naye teyewadde mateeka kukola kubanga mu mateeka no basis so media council besolooza tubasaasira kebajje muze bajjamu ngaye munaamuyize mujjamanya nti abantu bagenda mu kooti mu Uganda ebintu gye biwabudde mu kooti ne succeedinga era tulina ne bannaffe abamanyiira okuwoza emisango kati ng'egyo gy'eddembe ly'omuntu eno baali bannamawulire gye bali bajja kukola ekyo kanzijebwe omuganda ng'eddeyi ndo wasaava bw'ogenda ku website n'okusoma ebintu ebikwata ku media council amawulire era nga bwe twabusoma obuvunanyizibwa bwayo amazima gaite nange munamanyisa okugamba nti bwenzemu okulya media council ng'ebyo actually guno omwaka simanyi era council kigawo kyakwesiza okubeera defunct oba defunct nti essaawa eno kiyinza okubeera nga kituufu kituukirira ekya media council okuva at this time okyogerako bwize kiriwo ekiti Edimasa yakola essomero n'aliteekawo n'akwata obuyinza n'abuwa asikaali oba omufumbi w'obuugi omusajja n'agenda n'afumba obuugi n'abulira mu ntamu kati essaawa ya leero Headmaster alidde fiizi z'abaana abalina otuula ebibuuzo addusa agenze okitegeera kati abazadde abali awo mu kwekyangakyanga asikaali atandise okubajjako ki sente ezisigaddeyo balance wa fees kyekino media council kyeri mukola bamaze emyaka emeka nga tebaliwo ekisooka kya byonna abaali balina okutuula kakiiko ako batutte ebbanga ki ng'akakiiko ako tebakafuula nga active kujula okitegeera kubanze mu mawulire mazeemu emyaka 15 ngenda myaka 16 sibawuliranga nako oba okitegeera bulungi sibawulirangako naye kiri kye nagambye nti we tutuuse tugenda kusanga ng'enkoko ekookolima tugigambe eyambadde ekintu ekimyufu erina ekintu ekimyufu ku mutwe tugisiirise teddamu kookolima kati ye season gye tuliko we tubadde mu biseera biri kubanga kikakati njagala otunuulire trend y'okulonda kuno okuzze kubeerawo kwonna okulonda kwa 96 tewaaliwo nnyo buvuyo oba okitegeera era n'abaali bavuganya bwenzijukira Ssemugerere babwenje Mwami Museveni baali bonna nga buli omu amaanyi agakola ki ageewulira okusinziira mu kibiina kye
era tewawulirawo ebyo nti musirike bwe tujja mu kulonda kwa 2011 gwa 2011 abantu batandika okutegeera okujjumbira ebintu by'okulonda kuba kwe kwali okwokubiri bukyanga gavumenti ejja mu kuyinza era batuuka n'abekiseera otandika okulaba nga tiyagasa atandise okulabika ebintu ebyenjawulo bigenda birabika mu 2011 batuukako ne batugaanira okwogera mu kulonda oba okitegeera tuzze 2016 ne batuuka n'okubanga n'obujulizi obusomeddwa oba ebivudde mu kulonda babisoma waliwo awo ayimiridde awo okitegeera kakati essaawa ya leero tutandise okuva mu 2019 2020 ono watandikidde tebatandikidde ku byakulonda kw'abamawulire kwokka basooka kuleeta tteeka ly'abayimbi nti baddemu bali reviewing simanyi bazzeewo akakiiko kali akaali kalamula balwezaawula bakadiidi oba okitegeera bulungi eno kojja wange gye baakoleranga kakati essaawa ya leero nti olina omuntu ayiyiza ekintu kyo olina okusooka n'okitwalayo bamale okitunulamu naye oluvannyuma lw'emyaka 30 malamba nga akakiiko akakakolako ekyo ekintu tekaliiwo olwokuba nti azze omu ku bavuganya afulumye mu kisaawe kyakuyimba nabannakatemba ne bakola ki ne baleeta olwo ne bajjukira nti waliyo etteeka erisobola okubaleguletinga kuba ennyimba zayimba zitunuulidde ki zirina kyezikyusa ku bantu kati essaawa ya leero olw'ensonga okulaba nti wameruseewo kinakugambye nti tebaategeera maanyi ga kumuvinga kuva mu analog kuyingira digital world tebaakimanya oba okitegeera baasanyuka busanyusi nti tugenda kuba bo kye basooka otunuulira nga gavumenti ejja kuba efuna ssente okuregulatinga abo bonna banayagala okubayisa ku kebo yaabwe ya network naye ne batamanya impact ki gye kigenda kujjamu oba okitegeera kati essaawa ya leero operation eriwo nga bw'ogiraba kubanga tojja kuŋŋamba kalima bw'anaakera ku nkya oba Raymond oba nze linkera ku nkya nendaba nti kakati wentuuse experience yange gyenyimiriddeko nsobola okumanaginga media agency nja kufuluma newsroom oba kampani y'omuntu ngende nnyimirirewo kubanga obusobozi nkola ki mbulina era bwe naatunulira nti ebintu ebinyiga abantu wendi wenkolera tibisobola kwogerwako nja kunoonya platform wenkola ki wembyogerera for example kakati nze natula nendaba nga abantu amazima gaganye okwogerwa omuntu bamusse naye waganye okuba yayogera poliisi ripooti egifunye egituddeko oba okitegeera essomero balyogeza oli aganye okubako kyayogera then we decided to move ne tusalawo ne tugamba kakati katugende tukole investigative journalism kwogamba nti wabulabe okitegeera wanzijukira 2019 I'm a victim of circumstances nakera ku nkya nesimba mu basajja abaali batemula aba boda boda nzikakkanya ekintu ekyo kati namwe mwennyini ku mawulire mulaba nti kitwala ebbanga okulipotinga nti bamukubya akatayimbwa bamutemudde ne batwala piki ye naye ng'okukwali kwewaayo omuntu omu okwesimba muki mu kakundi k'abasajja abo kateeka wansi kati olwaliro abamawulire bwe tutagambye nti tuyimirire okusobola okulaba nga tugenda against enkola eno ey'okwagala otuzingira mu kikapu batutwalire omunga ennyaanya ng'ate babadde banonye ebbiriŋŋanya kuba ssaawa zino zoyagala okujjukiriramu era bw'oba otugamba okwewandiisa ogenda kutereeza budde ki etteeka lino ogenda kulonda budde ki baalonze ddi akakiiko kano bakalonze kiro nga batudde ku lumbe ngakera ku makya nti weekali kubanga balina okusooka okukasiivinga bakatwale bakagazeeti nge bakakase nti be bano abatukola ki abalina otulamula tujje tumanye nti kakati be bano gwe nina okuwagumba nti yoona alina okumpa certificate oba alina okumpa olukusa bw'obanga watuuse n'okuwandiikira Google nti anzigyeko olukusa sikola byenkola Google gyotalinaako na buyinza gyotateeka nawo basooka natugamba basooka tugamba tuyina ogisasulira ffe n'abagiwandikako tusasule emitwalo 10 naye ng'onsasuza ekintu kyotaakola nakola kyotayimbe nti nga nako nakiteekawo seriously just eno panic mood abantu gye balimu oba okitegeera bw'oba wali obaddeko ku mizigo n'olaba nga enva zivudde ku sigiri y'omusajja zamulirwanda ne ziggwa naawe ofuna okujugumira n'olowooza ezizo zigenda kuyiika kati yeina embeera gye tulimu abamawulire tetulina kitukoseza we are just doing our cardinal job kubanga gulwaki oŋŋamba nti ino bwe ndipotinga ku Raymond ekituufu olwo kiba kirungi ekimusanyusa naye ate bwe nzija ne ripotinga ku kalema kyakoze nga gwe kikunyiga olwo mba mukyamu ebyo bye tubasooka tutunuulira bakama baffe abakulira ebitongole bino balina okuyimirira ku mbavu zaabwe
kubanga bakuba abaana baffe mungi enkya neggulu nene tukera netugati tugenda kuddayo kavalinga abantu abo olina akugamba mugende walina okubeerayo we first need to tulina okusooka okubeera ne solidarity eyo mutukuba nti ekatusooke tuddeko emabega tusirike kuba teri ateetaaga mawulire naabo abatukuba bennyini bwe baddeeka baagala okulaba enkuba gye baatukubyemu oba okisegera bulungi baagala okulaba enkuba gye baatukubyemu kati bw'oba oyagala okundaba okulaba gwe bye wakoze bwe watukubyemu bwe wakubye bali bwe bakubye bali kkiriza bwe tuba tugenda kusamba mupiira tugusambe nga gulina leefa lyagenda okulamula obulungi naye togenda tukwatisa amateeka gataliiwo ge mazima matuufu. Okay, kanzijeewo omulangira Kalema okusinziira ku kiwandiiko of course kyenasufunyeeko that is the press statement ya raising ennaku z'omwezi nga bagifulumiza ennaku z'omwezi 10 omwezi guno gwennyini media council yo ekulaga era ng'omukulu ye Paulo Keicho yes omukulu yagutaddeko yalinga chairperson wa kakiiko kennyini yakulaga ensonga ze za regulation 1 ekyokubiri okulaba nga bannamawulire tututaasibwa ebyokwerinda nti bagira ne bataala notamanyi batakutegedde batakwawudde bulungi namawulire mutuufu na mukyamu kuba eriyo omwana asobola okukwata press jacket nakola kikuba ku mutima ennaku zino ogenda bugenzi ne n'ogyegulya n'osaka ebifaananyi n'okola otya osobera mu mmotoka n'ogisaka ebifaananyi n'okola otya okwefuula omunnamawulire yo kyega nti eyagala okututaasa very good mu kaseera kano omuli amasasi omuli tear gas abasirikale bamanye nti ono munnamawulire mutuufu oba si mutuufu oza speech gye kijjiddemu essaawa eno ye ntuufu nti ddala kituufu kyakututaasa oba waliwo ebiri emabega abalinyo bali ddala ekisooka okuregulatinga kirungi buli wamu wonna nebanga okola buli mulimu gwonna actually walina okubawo at least akuregulatinga other yinza okuyitawo tuli mu nsi mwe tuwangaalira mwetukolera emirimu gyaffe nga bannamawulire n'abantu abalala bonna bonna nti twasooka nga bannamawulire tukola ensobi oba bannaffe gye balabanga ensobi nti munnamawulire balowooza nti bw'osoma bw'osomye bw'amawulire oba ng'okola emirimu gy'amawulire tolina kukola mulimu gwonna then tugenda tukola ensobi bo gye bayita ensobi actually giyita nsobi because bagiyita nsobi ne tuyingira ebyobufuzi munnamawulire nga ebyobufuzi alina omuzindaalo asobola okwogera bw'anaaka okwogera nga munnamawulire ebyadda bajja mumutya nga tukyadde ebbali media council ebadde erina active okumala ebbanga okuva 2023 tina kyekola yekwese ogambye yeyise acting ogambye akolanga chairman yali luddawa era badde akola baddewa kyetugamba tina akakiiko kali luddawa akatulage nti kali luddawa akakiiko ye Paulo Ekochu agambye abadde yeyisani wansi ye chairman Media Council of Uganda. Media Council of Uganda. Nakyalako ku Media Council wali ku Communications House. Nakyalawoko nembuuza omukyala bamuyita Lilian, tebamugoba bati nabuuza embuuze sometime back omwaka mulambe mabega nga njagala kubuuza kubanga waliwo nali ntambuddeko then nenkomawo kati nagenda okulaba engeri bannamawulire gye beyisaamu ebweru si gye tweyisaamu wano ebisa ebisinga obungi kati nengenda mbuuze nfune information ndabe kikigenda mu maaso tukyalina akakiiko akatuveeti nga bannamawulire nenzukira emabegako twali tugenda mu kyogamu ne batugaba bagenda kukola accreditation ne batuyita wali ku Musa Court Media Council nejja netubabuuza bano bavudde waleero after emyaka nozange enaawo nga tebakyakola ne bajja because nebagamba balina okutaking over biki contract bagikutte erina kuba yaabwe so nga olaba mulimu okukakasene ku site yawo then tutuse ku level tutuse mu biseera tugenda mu kalulu nagambye already tulina kiki kyegamba bannamawulire bagenze ebyobufuzi bannamawulire abasinga obungi bwoba okyaza abantu ebiseera ebisinga obungi nga bannamawulire abamu baagala abantu bagenda okwogera right now oyita abantu bagenda okwogera ku mpewo ebyaddala aba ruling government NRM ne batajja ne bakuyiwa oli mutuufu bw'oyita abavuganya gavumenti oba bagiwabula gavumenti ne bajja omuyitidde wakira najja nayogera kale kitegeeza nti no bannamawulire balabanga ffe abawa empewo abantu abatali ba gavumenti ababavuganya on top of that yetugenda ekyo tulina bagenda byakulonda tukyali wali
tasobola kudifendinga gavumenti esobola kuvaayo kudifendinga bintu byekoze batwala bavaayo ne bagamba gavumenti ekoze kino tekoze ne bagikritisizinga gavumenti etuteeka kuffe ereka bannabyabufuzi kiso kya mbuzi netunuulira ffe bannamu yabakyaza abo bafunako interviews tutuuse mu kulonda wetutuuka mu kulonda nga bannamawulire bino bya gavumenti byegamba okima twagenda mu digital because of course ya papa oba bagiteekawo nga basayininga bali basayininga endagaano eyokuba nti tugenda mu digital migration. Yes, bali balina okufuusa otugira okubanga batugamba munatambula mutya mpola kubanga muwanga agenjolo Morocco yagaba egeragenda mu 2021 okumigratinga Rwanda ne gaba gyumo budde Uganda etwanguwa izo bintu twagala akasente ke bateekawo akogula gundi set boxes buli muntu yenenena ne kati ke bakyali of course ezobwerere buli muntu yana okufuna gundi set box eyobwerere okusiza mu gundi muteeka bwetyo wiriri endago gye basayininga senga bazirese so ne tupapa ne tugenda mu wekyo but tebakimanya woje twatugenda gye batuteekateekera okuba tutuuka abasajja nga bateekateeka ebintu byabwe bagamba by 2015 ensi yonna erina okuba nga at least tugenze oba bagambye ekitundutundu tugeze digital nga bavubuka bonna basinga obungi ebitundu 5 ku 10 basobola okozesa smartphones tweteketekera ebijja gavumenti yabiraba emu kwebyo gavumenti ezukusebuzukusi negamba era gye tulimu kati obudde buno batuteekerateekera era eyo eyokuba ntujja kati bagitegedde nti eriruddawa of course mwalimu okukyusa gavumenti mwalimu okusindika ogamba nti buli muntu asobola okuba nga okola nga munnamawulire mwalimu ekyokuba nti buli muntu yenayina osobola okubeera nga olina access buli olina internet betaga information mwifo gyoli oli waffe kalungu eri information gyefuna right now wetwogerera Elon Musk yatwala gundi satellite actually yaga kubanga asindika internet okuva mu bwengula satellite asindika internet nti n'oba oli waffe eri kalungu mu kyalo osobola okuba nga ofuna access n'osindika amawulire negajja negatambula kati gavumenti ekiraba kigenda girumu obudde buno wawulidde recent wano tugenda mu kalulu ne bagamba covid waali tugenda mu scientific campaign then ne bakyusa ne bagamba nti okay scientific campaign tugera kuba twogera ku radio na social media na ku tv kyekyokuba tukola kyokka ne bakiteekawo ne bagamba nti kale bagenza okizuula 2015 yayitawo half of the population eri kuki ku social media erina smartphones egenda ku internet egenda kukola ki netandika okuba gavumenti enyini yataddewo ekintu ekyo yakyogedde tugenda tukuba campaign zaffe tv na radio kyerowooza kyokka wewoolwereza yagenza okizuula ng'abaana social media ndi bagirina kati gavumenti ne bawanga abagikubye mu kazannyo kaayo ntegeeza okulaba buli muntu yenna opposition gy'abeera social media simu zimutambulirako data amutambulirako bikoze bitya gavumenti eri akola ki alaga programu zaayo kati bagamba tugenda kukola lutya ne baddayo emabega gaga katuzukuse munamu tulina mukwata tutya mu mateeka wala bagamba nti mu mateeka tugenda mukwata tutya nti okuwasayininga license anyagikuwa UCC UCC tugenda gyeyo giyitamu incorporating kuba UCC nayo mwekiri tugenda temuli tetuli ku media council yokka UCC nayo mweri kuba nayo was incorporated kati etunuli ebintu bisatu nogamba nti otunde UCC mwekiri ekintu bajebuuzaako tugenda kukola tutya tuyite tugule tuleete etteeka liri era yatwala ewa Google omusango yes kati bino byalimu bya UCC ebyo byakujja kusika busikiriza simuguwa mbowaabe wa Google omuwaabira talina gundi oli Google avuga ensi yonna in fact gwalina n'obweguya kati nti babanyamba tebalaga bino but ate bo kye baliko balina pulani yaabwe nabo nga bakontrolinga ensi katutandikirawo kati nyo mu kitundu kino ekyokubiri katukomewo mu kitundu kino ekiddako okwongera okumaliriza ensonga eya media council ngenda kusomera amannya agamu ge najje ku website naye nga bw'olaba coram of course the coram gye balina okusinziira ku act yes nga weerina okubeera nga batambula council imo nja kwesanga kyakugamba ekituufu ate nga at the end of the day ebintu byonna ebyekuusa ku social media vlogging kuba ekintu kino nyenda kubeeta nga nkirambulula vlogging and blogging UCC ekigireetedde obuzibu ne government of course it's this vlogging abaana bakola comment ennaku zino nga teri wadde n'omuntu omu bali be bajja eri okujja eno babakolera ekintu nga teri akikola abaana ne baba surpassing oba upassing simanyi kasolo gyalatakumiza upassing the powers katutandikira mu kitundu kino ekiddawo
Wewa wetwagenda mu kalulu ka 2021 omulangira Kalemanga wabadde kubidde preamble kutegeeza nti of course government yavaayo okulaba engeri empenda zese okuyita mukola akalulu nga tekongezeddwayo wadde n'abamu abali basaba nti kyokongezebweyo ati government nekkiriza nti ddala kituufu strategies bwe ziba nga zisoboka zijjukira Justice Simon Byabakama yategeeza nti meeting President Yoweri Kaguta Museveni n'amugamba nti ddala kituufu akalulu kasobola okutegekebwawo era n'amulaga byonna engeri gye basobola okweteekateeka ebimu ku ebyo byali ebyokubeera nga tukyaza abantu okunoonya akalulu bakakuyega oba campaigns okubeera ku mikutu egy'amawulire okusingira ddala radio ku TV empapula z'amawulire ne social media yalimu naye kakati akabaate we kajjidde nga government erabira ddala wogera nawe it's on record Bobi Wine essaawa eno wetwogerera ku YouTube videos ze ziringa 5 actually zonna ziri about Bobi Wine tekuli anything that has to do with government ebirungi byekoze president agula butale bwogenda ku Twitter at least every day Robert Kyagulanyi Ssentamu has to trend oba Patrick Oboya Amuriat oba Katumba oba Mugisha Muntu very good n'osanga President Museveni ali mu power abaleeta strategy nga they are not trending anywhere bwogenda ku Instagram nga trends zokebera nga onoba ogenze mu search n'olaba a new Uganda building a new Uganda securing your future nga wamoginoonya nga it's just today for tomorrow naye nga for a week a new Uganda can trend on Twitter. New Uganda can trend n'ekimu kisagala koyisa naye ng'era nakyo bwe kiri it's a fact we are removing a dictator ku Twitter it has been trending and actually every week it trends kati government doza bwe yalabye negamba kyandibanga kituvudde mu ngalo we need to go back to the media council nali njagala kusomera of course amannya ago okuyita ku website the official website eya media council nkidizeeyo Council Raymond Kazibwe media council ina website era njagala kunoonya mu kyakkola mu kiri eri council ampe endowooza kubanga bo kye bateekayo bakulaga kiyinza okubeera ffe eno kye tumanyi kirala nabo eri kye balina ekirala nnyo so akati njagala okukuwa omanye yes okufunira abantu banene amanya gaabwe ye Paulo Konchu yes ye chairperson kakati I want to get the secretary sako n'abalala bonna abamu abatalina nazi portraits muntu omu kumpi yalina ekifaananyi gwe nalabyeko okay meet the team very good okay yes ye Paulo Ekochu ye chairperson John Doe tekuli portrait nga bwokiraba like this yes very good John Doe nenga John Doe bakiddamu emirundi nga lemisi guno gumu ebiri esatu ena etaano mukaaga musanvu munana mwenda kumi na gumu so inga chairperson yekayeka ku gundi gwe bakulaga and this is from their website ku media council naye ng'ebirala bakulaga bw'oba ogoberedde website yaabwe okugoberera council regulations okulaga nti oba media houses eziri accredited ku website yaabwe ngeri omulimu gwabwe gulina okubeera ereetawo ekintu ekiri blank oba tekirina kikireetawo oba tewali kijja naye nga bakulaga ku bintu ebirala nga byolina okubeera nga weetaaga wali requirements ez'okuwa certificate oba okukkiriza okukola obulimu bw'amawulire ebyo byo bwebiri ebya guidelines for talk shows conduct of talk shows code of ethics ebyo byonna nga like ne bwokwatamu oba n'okola bitya tebirinawo ebiri naye nga ekirimu ekisinga obukulu registration and accreditation of media houses registration of local editors and journalists and requirements naye ebirala binalina tewali information Council Raymond mu mateeka era nakinasomye of course ekya access to information enaku zino omutimbagano gwe tuliko buli munnauganda neddembi era okuyita ne ku website nako kintu kikulu nnyo okunoonya information okyogerako ekyokulaba nti search a body gye tusuubira nti yandibadde function oba yandibadde ekola nga muntu omu ekifaananyi kye kiriko others sijjaga nti kufuulinga bufuulinzi bantu era sikufuulinga naye kufuulinga I avoid strong words government yaffe efaanamu omwana omulenzi abadde akwata obyobulamu n'afuna akawuka namba nayambala akapiira nagamba naye ate nkafunye kanyambala
abantu yefuddeeko nnyo kubanga tulina ebintu byangu byokulaba ng'era singa siki ebinogera eddagala wadde onsomerawo members ba media council singa wetegeera session ey'omunana yetegeejo nga weegamba abantu batava mu bbanga ate abalonda ye minisita era kubanga abalondo okuyamba bannamawulire n'amawulire era abagamba titwalonze gundi in actual sense I want to take interest mu bantu babiri abalina okuva eno mu society gye tukolera ffe nga balooya balina okubeera balooya ali practicing singa babadde nga ffe gundi efuga bannamateeka ababa recommendinga ne ku notice board yaffe twali kitegeddeko kanisanya okugamba nti nze practicing lawyer in Uganda so manye faamu yange weeri naye munnange enkiika ndi paid up member mu society naye sibalabako kana basuubuza b'amaanyi ne ba media scholars babiri media scholars awo mu Uganda nze tayinza kuhulako ye Professor Juko olaba naye agamba tabimanyiiko kiyinza okubanga abantu b'osomyabo either bo bayiiza oba eriyo abayiiza n'abakuweereza as far as I know abo tebaliiyo erinnya lyempulidde John Doe muzungu siagamba nyangawulira nagawuliranga mu firimu gaabana abasajja abachina abo abakubanga kunfeeza firimu ezo bwezityo abeerabakuba John Doe bakikozesa okulaga nti omuntu eyekwese mu kisiikirize abataliiwo very good era nekifaananyi kiriko bwekyanwadde nga portrait oba kikiriko era kisiikirize kati ekigambo ekyo tuyambe eggwanga bano abantu minisita nga abalonda amu kubo ekyamazima alina beyeebuuza ng'ebitongole by'enjawulo kubanga bagenda kuyamba mulimu gw'amawulire mulimu gw'amaanyi nnyo nemusemateeka batuteeka mu kifo kyakuna balambika amasiga agalina okutambuza omuntu alaba tv osanga olabalenge nga nesano kazi bwayogera oba story etambula wamala agisoma naye amawulire galimba stakeholders bangi abantu abo ng'olonda olina okubafa ensonga lwaki n'abasuubuzi balina okubeerako balina okubeerako ate mu Uganda abantu abasinga balina bodies ezibafuga zezirecommendinga baga nti minisita omanyi tukuweerezaayo nti kaziwe ne kalema balooya balungi balowoozeeko negamba balonze ate abantu abo balayizibwa bwe kibanga nze as far as I know manyi abantu bana bokka ku bantu abalala 15 in actual sense nga wamu nga balina acting kyalibanga ne minisita kikoze ya information ekikola mu bukyamu so bannamawulire bannaffe gye nali mwegendereze ebintu ekibagamba fear of the unknown bwe tugamba nti bagenda okwakuritinga betaaga abagenda okucoveringa riots bagenda okucoveringa campaigns ate ebyobusuubuzi bwe bali okay tulina abacoveringa health sasa zino kati corona ali at the height lwaki saawo kiyinza okuba nga eriyo gurupu y'abantu batagala kuba na tv ebalaga so tubagamba amazima nakye twagambye accreditation to accredit is to give you a short permission fikye twagala annual registration and renewal bugamba okumpa olukusola ekiti olwakaseera olusula munnamawulire olwa muntu bwoyinza okuluwa ng'abadde akolera beebweru munnayuganda w'amawulire si kyeyetaaga naye kyeyatwabagambye nti onakumpa olukusola lwa kiseera wampandiisizza essaawa zino teri media council gwefuga kubanga teri gwewa license kyembadde sisuubira nti oba omukozi wa tv endala wajja wano nga musimu emmere eya lanchi naye mumuwa lwaki temumuwa tali mbitabo byammwe mbadde nzija wali nengera lisiti y'abakozi abazze so naye nkulengedde muntu wayise mu kamooli ekitegeeza nti kati delta leero ekimanyi essaawa zino tuwonaba ova wano n'ofuna ekizibu owuninga naye ate atakola wano emotoka neyemba emotoka mwesobola omuyitako nga bode mukubye kubanga si wammwe kati ne media council beerinako obuvunaanyizibwa beebo bokka beyawa license njaga nkubuuze amakulu agali mu bintu bino this is era document nagijje mu press releases ku website yemu zino nnaku z'omwezi nga 10 December mu mwaka guno gwennyini media council egamba bweti nti I quote the media council therefore hereby notifies all media houses their staff freelancers and other stakeholders that it is registering and accrediting journalists and media practitioners for coverage of events in Uganda in accordance with Section 8 1D of the Press and Journalists Act Cap 105. For avoidance of doubt, Section 8 1D provides for promotion generally of the flow of information
The registration and accreditation exercise resumes next week. Kale noze ndate kyogere kyo ntimanyi. Anade kuwa Niju. Niju yeno bode eya profession ya namawuli ya recommendinga. Naye twagamye na members babiri. Omba mita honorary member oyo no wa degree. Associate members okubanga swa degree naye nga abadde already akola. Oyo member wakaseera bano yowandis alekire okuwa olukusa olina okubanga kutebiwandiiko byo ne bakebera. Inakucho sense etekaligamba ne itabeera wa degree. Awo bewandiisa ebawandisa mu category ki balina degree bagiwadde biki why we list ne registering not inokeberawo bintu si byakuwandiika buwandiisi n'ebiyita mu mateeka basebo ne bannyabo kibayita amateeka gasigala amateeka ffe katubeera abakyamu naye etteeka libeere ettuufu kibanze mba nga nsoma etteeka ndirowoozaako nnyo. Look at the thing kyebagamba spirit of the law gwe mwoyo oguli mabega w'etteeka. All the laws are made but the spirit also tells the Lord. Yabagamba nti etteeka tubajjukizaamuko nti twasomanga apartheid ng'etteeka lyalinga tteeka era nga tuufu ekitegeera naye ng'ekyamazima kiri nti omwoyo gwali omubi yensonga lwaki mu 94 lyaviirawo ddala. So amateeka gamu gajja to curtail others to prevent or prevail over others. Kaso museke njagala osaminga ku nsonga eya media council tujja genda ku nsonga endala. So nze ngamba kimu Dawidi yogedde ekyamazima n'enkikkiriza yadde Babeti Nambooze nti munnamawulire ye muntu yekka agenda ku mikolo gyonna mugyeko gugwe. Bannamawulire batuyamba olwanirira eddembe lyaffe naye eryabwe tebayirwanirira. Gundi yamwegamba yawujegamba I think a pen is what? A pen is like it's mightier than the sword. Kitegeeza nti ekalaamu esinga nnyo n'ekitala naye ku luno kitala kiwangudde kubanga gwoba okyakuba okuba story ani yagenze mu kooti mwena bodies bafuga ani yagenze mu kooti nesasa ebikolebwa bivuula ddembe lyammwe naye teryafaayo nefe tudinzibuse okubawulirizaako temuyina misango mugano ng'eddindo bwasa batandikirawo. Obuzibu obukyaliwo buli bumu tetunnaba kutegeera ki kye twagala nga bannamawulire. Yes. Okay. Kubanga owamawulire ye muntu akeera ku makya n'agenda ku press conference n'asangawo omusajja mwagamba nti nga balooni etaliiko ki security. Owamawulire oyo n'agaana okusooka okufuna looni eyo n'ajja atabuulire Kalema nani ne Raymond waliwo omusajja wali agaba looni etaliiko ki etaliiko gundi mugende eyo naye ye n'atagikola ki n'ataginona ate n'omusaala n'agamba obutuufu amawulire gano gantamye abasajja tebatusasula okutegera kyekugamba tetunaba kumanya ki kye twagala kubanga gwe mbuulira bwe nkeera ku nkya ne ŋŋaana okuteeka kamera yange maaso go gwe minisita osuubira oyinza okunzijja waka wange ku mpaka. Twetaaga kye bayita collective effort. Abasajja bangi abavudde mu mawulire muno bangi abavudde mu mawulire muno ne bagenda batuyambyewo ki ekyo bosooka okumbuulira kuba nyinza okugamba nti mu bitongole ebikyasinza okuproducinga bannabyabufuzi oba bakulembeze ab'enjawulo ku mitendera egyanjawulo ekifo ekyamawulire kikwata ku ekitongole ky'amawulire kikwata ku mwanjo nnyo ng'ogyeko ekyabalooya n'abasomesa. Abamawulire bangi abafuuse aboogezi b'ebitongole ebyenjawulo abafuuse bamemba ba paalamenti abafuuse ba chairman ab'ebitongole ebyenjawulo naye njagala okugamba nti bwe batuuka eri kyebavuddemu eno ate nabo tebakikkiriza wakalabayooko bameka abayimiridde ku fulo ya paalamenti nga bali presenting ensonga z'abamawulire nga babakulu. Mazima gali nti sinalabayo n'omusobola n'okumenya abanya gye bali ba Honorable Ibrahim Ssemuju, Honorable Babeti Nambooze bakireke bayitirivu gye bali. Essaawa ya leero ebitongole ebifuga abamawulire mu ggwanga weebiri ebyenjawulo kiriwa kyolaba ekivaayo okujja nga kizze kwogerera nsonga ddala zaffe z'abamawulire ng'oggyeko okulinda olunaku lwa 3 ne bakunnumba ku street okwo nga beekalakaasa mbu tufuna ssente ntono n'okutulinyirira eddembe lyaffe. Uganda bwetuuse essaawa ya leero waliwo ebitongole by'amawulire bingi nnyo bye tusoma ebweru wano. Associated Press, yes, Reuters byafomingibwawo bamawulire
ku lunaku lwa leero wujja twalibadde nga tuyina bureau eyaffe ddala mu Uganda nga n'ekizimbe weekiri zijjukira president mu 2010 yali mu 28-29 yakwatako ssente ne baziwa Robert Kagolo oyo ne Joshua Kyalimpa. Ssente ezo baazirya zaali zakugula ttaka baba bazimba ekizimbe ky'abamawulire tezirabikangako. Omwana ddala intani afulumye mu mawulire wali ku ssomero yali badde anoonya wakolera internship bali badde bagenda kuwujja ne bapracticingira awo wujja ne recommendinga nti tulina Kalema owulira tulina Raymond banyina kye bayize tulina Dean mubatuweere okenya kolera final remarks ku nsonga ya media council okitegera kati sawa ya leero media council nagambye eringanga bonolaba nti asikaali kusomera dduse kati asazeewo okukwata bazadde kugoba baana fees abadde omufumbi w'obuugi kati yesawa ya leero gyaliwo akakiiko kaliko omuntu omu abalala bonna bakugambye bali mu bisiikirize ani yabalonze ndoza omuntu owokubindoza secretary yegwenda bakongo obokubiri era bono bakakati kye baba batukuyamba kiriwo ekiti otukwasisa amateeka tetuganye batulinde okulonda ku ggwe batuli bize nnyo kati essaawa zino tulina bye tuwandiikako sibiyagala okumanya batulinde biggwe tujja kujja batulagulating nga kugamba tuli mu mutima omulambulukufu so si guno ogw'okugamba nti wamala ono ebintu byawandiika bifumita ebirowoozo byani byakalema tusookeyo tumuteeke wabbali bagenda kuddira bamawulire abatuufu abalina okubeera nga balina kyebayamba eggwanga batusibire ebweru. Well, kanzije omulange Kalema erinnya lya secretary to the media council ye Mr. Chetume Kasanga era zimu contact eziriko baga nti contact olina okubeera nga okubira secretary saako okay secretary number ye eriko ku website yaabwe. Ekisooka kyenjagala okubuuza nga tonange nawa kojja wange Kalema baasabye bisaanyizo ki bye nina okugenda nabyo bwe baba nga nkedde ku makya ne kujja ne muga tugende batuwandiise tutwala bisaanizo ki ojjangazze ku mbalu tutwala bisaanizo ki bye batusabye omulagira ebisaanizo bikyaliwo bikyaliwo ebyaluli ebyaluli bikyaliwo basi naye ate kyenabyemu maybe nabo bennyininyini luli baali basabye ne bagamba nti okay twetaaga first of all station manager alina okuba nga wa degree you know ne bagamba programs director alina okuba degree mu mass communication journalism ne bagamba netulinawo bano abalala tulina ba reporters of course editor wa degree yes kati ate bakomyewo ero ne bagamba nti manager manager olina okuba nga olina degree noba tolina certificate ya luli bali baga olina degree alina certificate oba diploma mu related mu media kati bakijjeewo kati baga manager yina station manager azokuba nga ina degree yonna then bajja ku gundi ku PD actually bagenda bagiramu bagenda batandika okuba nti bakakkanyamuko ku nnatti ze bali bakoze so ekitegeeza byaliwo ebisaanizo ne kati abakyabyagala kati obudde buno omulangira ekibuzo kyenta gyoli kino kikosa kitya process eno gye tulimu eyakalulu kuba kati ffe tukirabanga kuno kwongera kunyigiriza bino bintu byakuleetera ddala kulaga nti kutunyigiriza bino birekawa the electoral process eno gye tulimu yennyini of course kiri ekintu kimu kye tulina okuba tukola twalibadde nga council Raymond yagambye nti amateeka we gali tuddukeyo obudde buno kifulumidde ekiwandiiko kyafulumidde tugenda mu nnaku nkulu ekisooka okulonda kwa 14 ne batuwa wiiki okwewandiisa kati bwedduka mu kooti simanyi kooti simanyi mugenda kuba mukyakola mu biseera bino muba mukyakola nti waliwo batunyigira ku sayiti ey'olwazi nga tulina wooli ne tujja tubeeramu nekino ekinno tulina bannaffe bannanyini media houses abo babateeka dda mu nkwawa zaabwe nti bwe boogera UCC kasiteyogera egamba nti no gwe nja kujja kuba naga digito nungi ate embi digito banyigamunyiza tusibira mulongooti n'omulongooti gwo waswala ekimu kibi digito banyigamunyiza peesa n'ovaako kati bagamba nti no kasito nzijjako yakuba nduzinze ssente zange kati waliwo ekyo ekibagaye babatadde mu nsonda bw'otajesalinga bakozi bo tebajja covering elections bw'otajesalinga bakozi bo tebajja kukola kino so nekiraba nga bannaffe bannanyini mikutu gyennyini ekisookera ddala batitiira gavumenti waliwo ekibiina ole kye tulimu naabo National Association of Broadcasters. You know,
tukirimu naye ogenda wesanga nga ebimu bijja ne baleeta ebirowoozo ne mwogera but mwogera nga abalire bambega so to say nga abalire bambega ebyaddala nti bonna batiitiizi kakati gwe munnamawulire ddala obeera oli eyo tujja kunenya beti namboze nesimujunga ntiyebaki abo tubanenya bayinza okuba ino omululu gwabwe bwe bagenda eyo batuweza okuba aliwo kiri ekinene ekibazirikira okwogera ku nsonga z'abannamawulire bagenze eyo kati wetukomerawo ntugamba obuzibu bwaffe buli luddawa because naligambye ku makya nti kankere ku makya nga munnamawulire sigenda kavalinga poliisi ekubye bannange emiggo edita agamba story njetaaga oshegera bagenda kulonkinga bagenda kwanjula story njetaaga genda okirete but tumugambye beera naffe takkiriza kubeera naffe olaba tweyawulayo olwedde olw'ensonga tuyinza okyeretya mukingi oba tuli baavu nnyo obwavu buno batuteekamu tuzisiga lyakuna mu gavumenti kyokka obuuza sente zitufuna nga bannamawulire nga ntono nnyo so kyali intentional okuba maybe bakumira mu bwavu babafuula abasibe baabwe omusibe w'omugamba ati genda bwagenda Wow, katuje mu kitundu kino ekisemba. This is my opinion. Yes, of course, actually agyensoma ensaba obendagiro okubeera nga njawulo opinions zange ku bintu ebirala. This is my opinion. Obanga media kaso yatugenda nti balina okubanga security releasinga security marks oba biki obone nti bwetulina okwambala. Now the question is bwe tuba tulina press jackets, tulina IDs ez'emirimu, ate era nga waliwo faces ezitali mpya nga tuzimanyiga mazima nti osanga omuntu mukubonaga wamala gyebaleko naye nakusanga nga you're covering a riot or whatever nenakulaga nti koolo takumanyi. Ndowooza kinene ekya wiiki emusinga twagenda mu kalulu okubeera prepared. Electoral Commission wali we yalabira President Yoweri Kaguta Museveni oba okwebuuza oba ogenda okubeera ng'emubuulira ekituufu kye balina okukola mu kalulu awo ne Media Council in case yali nga ddala kituufu weeri saako ne UCC ne all bodies zayizina okujja ne ministry oba ministry ya information okujja nega nti ddala kituufu abantu balina okukavalinga amawulire tubakole bwe tuti before even going into the election. Bw'oga nti esigadde just weeks 3 ojjewo tugambe nti ekyamazima naffe tuba tujja kwebuuza why now. So kyajjira wali eri ng'ate era ne Media Council eri functional nga koram ko eri bulungi ewera everything ezeegoya na buli kimu oyinza okwesanga twali tujja kubeera nga tukiza bulungi nnyo naye essaawa eno kiyinza okubeera ekizibu tujja kitwalanga kwongera kunyigiriza bannamawulire olw'ensonga nti bw'oba ogoberedde n'ennaku zino eno abantu bakituteekako nnyo era kirabye ku mikutu nti abamawulire tebafollowinga candidate gundi tebafollowinga candidate gundi nga tojja kwesanga oli budget ye ng'owamawulire agamba nja followinga ndowooza abalina audience eyawaggulu era bwe tuba tubisoma baga nti ne personality oba nakikimatalinga ogenda kwetagulya erya muntu eyakabumerusi ng'ate eriyo waliyo omusajja akuba ebisaawo. We ojja kujja mu kitundu ekisembayo tukwate ku nsonga ya social media eno nkulu nnyo vlogging and blogging government ekitaputa bulala n'abantu abasinga babitaputa bulala nnyo. Vloggers be bana balina emikutu egikozesa visual bano YouTube noyo asobola okubeera nga afuna sente mu Facebook oba naki blogger ekituufu kiri nti anakozesa blogs era abakozesa Google ababazemako emyaka ku internet bw'oba wandika blogs oyo ebintu ebito that is strictly blogging. Abantu balowooza nti bw'obeera ku Facebook naki you're a blogger. So tugenda kutegeera how is this now a threat mu ggwanga Uganda mu electoral process we tuli. Mawanga mangi nnyo gaweze YouTube oba the access of YouTube ngenda gakumenyera nsonga ki era zezino waneno government nayo zeriko protests saako ne political unrests wezitu era government eyinza okubeera nga ku side emu ntuufu nti bamawanga gamu bagiwerayo over this wanene ate lwaki tibuhabulwa Yoweri Kaguta Museveni etakkiriza nti naye baningibweko kyetwala social media okugibwako 2016. What's the way forward? Social media enaabeerawo oba it's just a threat? Katukoe mukitundu ekisembayo. So ekibuuzo kati ekiriwo the clampdown oba okubeera nga Google government esalawo okugaa nti emikutu gino gigibweko kiti ekiri emabegawo ekintu kino era motive ki ensonga just briefing asinagenda wa council mawanga galinga ndowooza 10 agakyasembeyo okubeera nga blockinga YouTube. Kuliko Thailand mwaka gwa 2007, Morocco 2007, Turkey 2008, Nedam 2010, Pakistan 2008, Libya 2010,
Afghanistan, Bangladesh, Pakistan, Sudan, manga gonna genkumenyedde ekisinzo okubeera nga kikola oba ekyaletera amawanga okubeera nga YouTube bagijjako bintu nga bwe biti protests oba obwegugungo saako embeera ey'obunkenke evaako oba ebeeviirako ebyo byobufuzi mu ggwanga era ng'ensonga ezisinga Google ezitunuulira n'eziverify nga bituufu egenda maaso nejjawo access si kubaninga wabula kublockinga menanko submission nga the end jabbi kwawulira engaging practicing the social media for a long period of time jakuba nkuwa ensonga ezitegere bulungi Castle Raymond omuntu ayinza okwebuuza essaawa eno government kyenoonya kuba from 2016 president amaze okulayira social media ezibbwawo kubawo restriction yaliwo netusirika na social media tena gundi nnyo bwe twajja kiyaddako gwali gwa musolo that financial year that followed omusolo OTT ne gujja kakati just few months over just few days to the election kati baga nti emikutu ginene ate nga abantu balina kunoonyeza akalulu ku social media is the government being fair era process eno ogyogerako ki oyogedde amuwanga list gyosomye saagala Uganda ebeere gafaanana kuba simanyi bw'oswagala obeere Pakistan nsimbi Thailand sitemuli democracy wadde gemaataguddwa entalo n'obutujju bwebanga Uganda nayo kyefa kubeera ngaago nesijja gibeeramu nabagambako eddanga nti social media nabagamba nti gavumenti bwegamba nti esseewo social media obusolo omusolo social media naye nembabuuza gavumenti akisinga ebintu ebiyingira mu ggwanga as in inputs n'ebintu byekola yeegala mubisasulire production gundi capacity yaayo nebyetaddemu netubuuza gavumenti osisa omusolo ku ebyo byayo ekyamazima kiri nti bwe tugamba WhatsApp simanyi oba ya Uganda naffe tugirina tetulina Facebook byonna bya muntu bya Mark Zuckerberg oyo singa yali asaawo omusolo twalimuwuliriza naye tugumuwa kuba simanyi oba osoogenda online tonako data naye si wabwereere lwogamba okunsisaako omusolo double taxation kiswaza nnyo nga Uganda taxi bintu etali byayo kabyogedde bisanyusiza nnyo nalengera ebbaluwa ya gavumenti sisinga ewandiikira Google bagiyambe baleme kuteekayo bintu bimu naye tukimanye nti amataka ga Uganda tegafuga Google kuba si ya Uganda newankubadde nga Google nga yo eyina okufollowing ebintu ebimu byata municipal laws mu Uganda naye si byonna kubanga naye nasanati zaayo zekkiriza tebagala bintu bya buseegu bwe bityo abaana okubalaganya ebintu ebiri violent ebityo ebyo byo birijje no byansi yonna naye tujja kugamba okubanga Uganda ina political heat up mu Uganda tugambe politically nti Google teraga bintu ebyo tesobola tesoko kibale ndowooza millions nga 5.9 be subscribers abagenda kugondi zaabwe ezo omuntu gyakoma nga bwe ssebo kwoli nti gyokoma okubeera nga abantu bangi bakulaba oba n'ebintu byolangirako sente ezo sigwe hagozifuna Google naye ebeera abantu bagiraba yatwalako 45%. Mulowooza ye era kuzifiirwa tesobola kuzifiirwa neshiyala eddembe ly'obuntu generally twalibala twakibala bwe tutinga bako eddembe ly'obuntu kuva mu 1995 nga tumaze world war twakibala nti omuntu akutte eddembe lyaffe si alina okubeera nalyo ye gavumenti tulwana bulwanyi okwejja mu kikulu kya gavumenti kyetusibiddemu ne bagamba nti tutagula omuntu ono buyinza bwa state era makati ga state n'omuntu beta human rights kati bwogamba nekensigaza akokwogera ekindi ku mutima nako kanzijako tyabanga ayigidde mu gavumenti naye nga ate nenyeeko kyetugamba gavumenti panicking. This is how you can avoid this. Wegola okuwonya okubona bannamawulire okukola ebintu ebyo lekerawo one kuba masasi lekerawo kuba tear gas abantu abatali violent ate n'abalaga ki lwogamba nti zo channels zijjeeko n'ensonga zoowa nti mu lulimi lwa bulijjo nti bandabisa nti ekisooka nti balaga violence. Who is meting out violence? Bantu babeera beekuba bokka oba nze ndabyeko tear gas ng'amukuba abantu ne bakusajja kwata tear gas nga bagoba abantu nga bali mu dduuka beggalidde naye sawa ati omukono n'akasukayo mu bantu bali mu dduuka ekyo wookira gavumenti eswala
ndabye ko government gekuba akati ya gas mbana besomero True. Professor Mulamba mpire mwakendizo mu Kampala nga taina violent kiriza ganti government eswazibwa nkonga leero government wekyogera ekyo sigisonyiwa kubanga ekyamazima government eina ways out wesokuwala ebintu bino bwenda kati kampite mu Google ate yeba yeswaza tebezo omuntu akisoma nga ali America ali Indonesia ali wanti Uganda teyagala YouTube teyagala Google ebirengerega bintu byayo awato bafana bali abagenda mu kooti y'ensi yonna ganti okay chinzo okubanga bebo baba bituufu so tusaba government you can avoid this come back to normalcy so kutambula bulungi mutali migojiziridde okutta abantu enkaaga muganda wange mu space ya ndoza nakubiwa nakulumu Yeah, 2 days. ekintu ekyo kiwanvu nnyo so katusaba government akitugiragira tejja kuyita mu kuwandiikira emikutu gya nsi yonna ku observinga bintu mu Uganda ne government ekole ekisoboka observing national standards ejja kuwona ebintu ebifaananawo ebiti kubanga akkiriza Ghana the government of Uganda doesn't regulate Google it doesn't in actual sense wakyo olina okukola okuba nti Google si ya Uganda okustopping ekyo genda mu court often a court order gisabe Google ejja bijjayo nesi kuwandika buwandiisi actually government yawandika nga department yayo ekimeze mu mataka okisesa olina genda okusoma by a court order ekintu kyotateekawo nga kikolebwa it is stopped by a court order either by an injunction either temporary or permanent without which toyina stopping kuba nakubuuzizza kati yagala yo Google efiirwe yeah. Okay, kanzijewo dindu wa sava oli omu ku bantu b'engobera bateeka of course investigatives oba ebintu byozonoonyereza ku mikutu egyo okusingira ddala ogwa YouTube kya sanyu nti ku mikutu 14 gye balistinze toliiko naye kitegeeza ki omanyi otuuka feed gy'olimu eyo wali obaddeko ng'olaba omupiira nga tiimu yo bagikuba nnyo ate omupiira guganya okuggwa n'oyagala ojjeko TV gy'ogulabirako ngaolowooza nti eriguwedde okitegera eriguba tegunnaba guba gukyaliko oba n'oyagala ofulume mu nnyumba yo obeere ebweru okitegera kakati essaawa ya leero gavumenti yeerabidde nti enkima gyekoma okuwalampa ennyo omuti waggulu n'egenda waggulu gyekoma okunamu ku budde bwa leero bwe tuba tutunuulidde kati kino katukizze ku levo gye bategeererako obulungi tuli si kuvuma gye tutegeererako obulungi ffenna awamu Uganda tuli obukadde 45 gavumenti we yajjira mu buyinza mu mwaka gwa 1986 nzijukira population ya Uganda yali abantu obukadde 10 oba 11 awo watyo okisegera era president azakyogerako nnyo nga bwakubiriza abantu okuzaala ennyo n'atuyamba n'atuterawo n'okusoma okw'obwereere kakati atusomesezza mu kumala otusomesa n'atujjanjaba n'atugema kuba okugema okwenjawulo kati abantu bakyafa poliyo ekyo tukimwebaze ate mu ekyo n'atukolera ensobi eri emu n'atumma emirimu kati ku bantu obukadde 45 abali mu Uganda abantu ebitundu 78 be bavubuka abali mu Uganda abatalina mirimu abanoonya ekyokukola ku 78 abali mu ggwanga abatalina mirimu ebitundu 68 bayivu ekyaddala n'okubasinga nti wali olabyeko mu kyalo batera okusamba omupiira gw'abawuulu n'abafumbo ku nnaku enkulu nga zino zitugendamu abawuulu nga tebambadde saati kakati omupiira ogwo ogumanyi obuzibu abawuulu babeera bakyalina sitamina ate bano abafumbo baba babakutudde enagusambako abawuulu kati abasajja bali abafumbo bafunyako obufunya ku mpale zaabwe ne bayingira ekisaawe mwe mujja mwambadde emijoozi musooka muguluba adduka tasobola kugoba kati essaawa yaleero gavumenti bali mujjukubira mu kazannyo kayo kennyini omuwulu yaliwa kati tutwale nti abavubuka be bawuulu gavumenti be bafumbo tekinologi abalemye okukontrolinga bwoba tewanga nali ninawe enkola nongoba ku mulimu kuba bannamawulire bannaffe bangi babagobye ku mirimu jasi kujja kwogera bintu ga bino bwe biti bw'oba nnyini omulimu ogw'okukola
nga nsobodde okwaffordinga maama n'agenda mu looni yonna gy'agenze n'anfunira kamera nasoma amawulire naye siina kubanga gwe weebuuze mu Uganda tulinamu ebitongole by'amawulire bimekerwa abantu emirimu era abaana abafuluma buli mwaka bali bamekera bonna bakolawa. Those are the people bagenda okubeera nga bafuna emirimu kuki kubanga YouTube esobola okwaccommodating abantu ne babeera bulumbi. Yeah, true. Bonna ne bawa emirimu. Boss space ekyaliwo. Okitegeera bwe nkeera ku nkya ne nkola programu zange zenkoze banze kakati nasalawo okukola investigative nkola show zange bulungi nze sikyayomba na TV nti jangu oziteekeko nonga nteeka wali ku YouTube abaziraba nga bakola ki ku nkomerero y'omwezi nga nfunayo ekisobola okumbezaawo kakati ate tojja kuŋŋaana nga omulimu guneeno waŋŋaanayo olw'okuba njogera amazima nenzire watuufu ate nongamba nti nayo sijja kukolerayo dindo basabooza gavumenti esobola okuwangula oba okusucceedinga mu kaseera kano keerimu gwe guli omupiira gw'abawulu n'abaki n'abafumbo abafumbo tebasobola kuwangula bawulu sitamina bano abaweddeko okitegera sitamina abaweddeko kyenkugamba ekyo kyenjagala otegere sitamina abakoze eki okumanya ne sitamina byanjawulo kati osobola okuba ng'omanyi naye nga bwe kituuka mu kuguddusa box to box tosobola kumalako ddakiika ezo 9 okitegera bulungi ozirwa amanyi omupiira katugeze bawagira Arsenal naye gundi tamukubako wiroko tamukubyeko omupiira balemedde n'omuwandiisa naye ng'omupiira gwakuba onaagutuuka n'ogutuuka tagutuuka essaawa ya leero gavumenti etuule butuuzi wansi etuule emanye abaana bano abangi abatalina we bakola tugenda baakomodatinga tutya okitegeera kuba bagirimba bulimbi kati njagala okutegeeza waliwo omuntu ali awo alina ekigugu kyayisaawo agamba asooka ali ezino eza media council ayagala kulya zino eza Google nsobola kuwandiikira Google ne bajjako abo bonna oyo ne bamuwa ssente n'akola ki n'agenda era ojja kgenda okwekanga werenda kuno okulonda kugwe bagenda kusibira abantu wano kiwuli abalidde eza covid abalidde ez'okulonda bagenda siba abantu wano olyoka owuliriza otandika okulaba buli ate bwe batuuka nga bakomawo eno ewaffe okitegeera bulungi essaawa ya leero kungamba nti munnamawulire omukukutivu mu ggwanga lino tamanyi mirundi omuganya okubaako waakola ate ng'ensi eyagala okutegeera biki byayogera n'akola kyano yino gaa nti bagiggalewo nayo gwe tulaba nti eryo bali kukobaani constitution yetugamba nti tulina eddembe ly'oku accessinga information mu ggwanga mu nsi yonna era neyaffe eya Uganda president gyasiba ayogerako enkya neggulu nti yesinga obulungi ng'ate bwagisokolamu ebintu ebimu era agamba nti tulinamu eddembe ly'okukola ki ery'okulaba nga tu accessinga information mu ggwanga lyonna kakati abavubuka 78 abali mu ggwanga tobawadde emirimu kyokka ng'ate buli kanaku bafuluma ku masomero badda obasuubira kulagawa era ogenda basanga nga bavloginga n'okubloginga kanzijeewo omulangira Kalaga emikutu gino tegifuuse threat kubabola amawanga agamu amatono nnyo actually ag'abazungu bwe bagirako social media mu kaseera ak'akalunga kano kizze kirabika nnyo mawanga ga Africa ng'era omulundi ogusembe mu Uganda era ogwasookera ddala 2016 mu kalulu tuba twaprochinga gavumenti nejjako emikutu era nze omu kubasuubira nti December no January awo tuyinza okulaba nga bazzemu gijjako. Is it becoming a threat to government kiyinza n'okubeera nga kigitisiza ddala nti esobola n'okugendera ku mikutu gino? buli bwe bajjako social media mu nsi zonna ez'abazungu zetwogeddeko baba bali mukubba kalulu ekyo kyo ngagomazima mulangira kubanga omanyi oba social media nzibu nnyo kankubulire social media nzibu nnyo no wazeto mani ya mazima genyini so wasabye debate not one debate osuja tansoga tunaddawa ebya ddala because social media ogenda okuba kaluko wali n'okamala okukakuba omwana amala okuba kalu nakuba n'ekifaananyi n'akawanika n'akateeka nagazi emaze okulonda n'omula nebazikuba ebifaananyi kati eyo yokayoka evidence eraga nti gundi awangudde akalulu ako gwetegereza ensi zonna gye basazeeko internet social media babadde babba kalulu ekyo kyowekiri ekyakirina okuba tumanya gavumenti yaffe aweva maki ejja kuwandikira Google anesi egera gigayirira nnyo ne Google y'Amerika bwe tunuulira ensi zonna ezibadde zosomye ezibadde bagamba nti babanize simanya bikoze bitya YouTube social media bagibanize bw'ozaba zonna zebabbanize batandika okwekalakaasa waliwo bakumamu
ne batekayo ebintu ebyo America juke bananyini Google nyini tugenze government bagijjeko ngalo bagijjako ani abadde mabega okujja government eyo nga bekalakasa benyini America nyini ebaddewo mu Libya bwekyo ogenda mu Afghanistan bwekyo bukyali genda mu Iraq bwekyo bukyali genda mu bwe bitebiri ne Sudan bwe tebyali America ebali mabega wakino ekintu kyonna kakati kitegeeza if Uganda yafune wegenda negamba tinno nefukamira wansi nekuta amavi negamba ki babasazeewo ntinno akaseera katuuse akaseera katuuse ekisooka tulina okudda okukemebega ntugamba relationship enkolagana yaffe wakati w'eggwanga eri America ne Uganda eriruddawa emiriddewa kino kitegeera ekyo nti enkolagana yetulimu twalabakemebegaawo nti Uganda tugakusanyingana ne bannaffe aba China ne bannaffe aba Russia neva ku ggwanga eri America kakati Uganda ffe kiki gambe tino nevaayo neetaaga okwegayirira Google yiwe neva tegambe nti nno bino bimulesi nogenda mu kooti ogeze mu kooti yes fine unless ogenda kukozesa gundi ogambe nti ban nti nganze business bwekirembe kujja mu Uganda ekyo nakyo okubeera tenakituukako Uganda so ekitegeeza gavumenti bwe bateyagala tulage nga batta abantu kubanga omunnamu yina okulaga ekigenda mu maaso bwebe ngamba nti nze nkwateka video nkatwale mu kooti nkalage mu kooti nga evidence kitegeeza nti nzikiriza nsokwata nenkalaga kati lwaki so akakwataka video yako nenkalaga ensi ekibaddewo bona so tukikola ekyo then ekole ebirungi bweba gavumenti yagala ndage omusirikale ng'akuba munnamawulire ekiboko batuli ku mutwe tomukuba bwotegala ndagenga omuntu maama asudde ebinyeebwa omukubye batuni ku mutwe omusambye bera nga abasirikale bakola baga balina empisa bulungi nnyo leero gundi adda tugamba omwogezi w'amagye olunaku olwaleero gundi Brigadier General Flavia byekwasa badde atubulira amagye gagobera ne poliisi gakuuma emirembe kati emirembe gyoba temwagala tulage nti nno ddala nga mwalayira nga kimina okuwakola then mukuuma emirembe tujja kulaga ebyamwe ebirungi emukola temukola bibi naye onoba okola bibi byokka betugenda okulaga kkiriza obagaana newe nazuuka ku makya nga ntambula nendaba nga omuntu wakoze ekintu awo sigenda kusirika ngenda kukyogera alese mbongera gisalako busazi bongereko nekane yayiya kamera eyo lenzi bwe yali agikola ye tunula ogikoze eki togenda gitunuza wali muntu ng'akuba omuntu amasasi ogambe nti egenda kulaga wali akumakemberenge nga tekitulina okulaga ekyo nnyini ekitegeeza gavumenti yaffe tugisaba tujagala gavumenti eno gavumenti ogiraba eyo etujagala gavumenti bayidawe etumye minimum wage oshegeera gavumenti gyolaba eyo ekubye bannamawulire tugenda netugikavalinga gavumenti gyolaba etuvumye tukola bikoze bite byonna gavumenti gyolaba etuvode netulinyirira tusiga tukyajagala nnyo naye mu kujagala tujja gikwata waliwo ennyini akwagala ensolo ekogala egwa kuggwa tujja kukwata waliwo onooterereza baleme kujjako America ime kujja kwa gavumenti nga fe twagiwabite well njaga kole like your parting shot government inakwata etya ensonga ya social media cause from the start banji nyo baga nti government inzo kwa ekintu ya kinyoma ya ino kufuna means is regulating ngabwe regulating eno media industry na bikinti uba ononya okugoba amala ku Delta nonya mukuru wabwe mu kinonya ani awaizo kwa batulina eno baina kola kutya okudiversinga means okulaba nti etefuka threat jebali obane negwanga simple bakole birungi gavumenti ekole birungi ya tujja ku reporting ebirungi bene ekola ng'ebikoze nga webiri oba twali birungi byakola tujja ku reporting ebiriwo nga bibi bwe kiba gavumenti igiremye okuba nti sobola kukwasaganya social media erekulire ekiveeko ya gavumenti omugunnemye nvudde mu bukulembeze ngenze period kikyokka mukudindu wa sava government yo parting shot kugamba nti byonna byetulabye bijja bidingana chronology of events ososa kuja kuba foreigner banema abebweru oza ku social media government eri akati egante ekintu kigiremere doza kikyesolo kola cause waliwo ebintu yesi posting atukirize ebis threatening the national security jebiri langinza utakuwa evidence ya bigabe kine the videos zigendako lumu n'ebintu bate typing babitinga si bitufu tukize tugane ankoye ekyo okulabirako okwanguyiza amangu America liri mu kugwanga ndoza buli muntu lyasobola okwaccessinga ko information naye kye basooka okukola kiri kimu bateekawo akakiiko akasobola okuportrayinga ebirungi bibi bakoze
okitegeera kino kiremye gavumenti eno bwe batuuka okunoonya abantu abalina okubakolera ebintu ebyamakulu baleeta balamu okitegeera baleeta full figure baleeta bajjo kati abo ogenda basuubira nga bagenda kukolera kyekintu ekyo okitegeera bolonze eno nga bawemuzi ate bootutte eri batuule wansi kuba erina kapasite erina ssente erina buli ekyetaagisa bwebeeraba nga abali eno mulimu gwe tukola okitegeera ng'eraba nti tetukoze kigimala kupotrayinga bo kye bakoze eteekewo ttiimu yaayo esaawa ya leero nyinza okugamba ndowooza bukyanga kampeyini zonna zibaawo nja kwebaza oyo omwana ab'omwesibu yakubye pulezidenti ekifaananyi ekya generation okitegeera era omulaba nti bw'ayingidde mu kampu yaabwe akyusizza muzeiti buhabulwa n'amukuba ekifaananyi ekimuzizza ku myaka gy'ayagala okutambulirako okitegeera simanyi myaka gya pulezidenti naye gy'ayagala yo tambulirako nga nkaago bansanvu bwe watyawo gy'ayagala otambulirako naye kyenjagala okugamba yenze Muhammadin nabo wasaaba era nzikuka mu kitongole bakiyita gano mazima era tukutegeera byetogera biba bituufu kakati kyenjagala okugamba bweba eyagala kulaba nga ebalansinga eryato efune ttiimu nga bakaliba abagenda okukola omulimu gwabwe gwe bakoze so si kuleeta bali mu kulya nsimbi zaabwe okitegeera then ne bano abaana abali eno kubanga empaka ezibeerawo buli muntu gweyogera ekituufu nze nkulaza ekyokulabira ku mugana wange ono yasose naggamba naffe bennyininyini esaawa ya leero otuuka ng'olina pulojekiti gy'okozeeko n'onoonya komenti okuva mu gavumenti buli agira daga owayireka nkyayagala ofiisi eno wentudde naye ng'ate baamuleeta kwogerera ki kitongole ekyo nze kyensaba kiri kimu social media tegenda kuvaawo ekyo kyo bakijje mu birowoozo byabwe tegenda kuvaawo ekyokubiri abaana bongeddwe gitegeera kuba kakati ne koosi gyeziri ezigisomesa gwe simu wasibuka toliwo wano olwaleero kati basuubira okusangula ebyo byewasoma mu mutwe okitegeera bo bennyini kye baba bakola bwe baba bigaanyi baddeyo basome ebyo ebintu bajje twalina akawoozi ku tv emu nga tunyumyamu netugamba nti yusufu kironderule omwejjukira profesa watandika NRM Museveni bali myaka gimu era benyumyenye mutabani waabwe ono kozi lule ekyo waswalule mutabani waabwe waswalula n'emyaka 72 kati simanyi oba kitaawe nze njala kuba amagezi bannamawulire bannange ebeera tubyogedde wetugamba okwogera amateeka tujja kusulawo amateeka gakola nnyo ng'agenforcinga naye agaagala bakuba abantu amasasi wali neŋŋamba ki gavumenti ekoze kino gavumenti naye beeyagala naye ndi omusirikale akutte emundu nga si gavumenti oyayinza okweyisa obubi nawulira banambawo amagezi tekuwulira kalema ngaakola ebyafaayo ku radio gyabeerako byatulaga nti biseera bino ebyakalulu ensi ebeera charged saagala ogwe mu katego k'abasajja bano abakuba amasasi otulwanirira it is okay but your life comes first nzijukira nansa naawo waliwo omuvubuka yannyumira bali bekalakasa namugaa togendayo naga mukazi mpa gunjanga ya red n'ajambala n'agenda bamutwala ekitala ne beesonda emitwalo gyali 9 okumugjayo naye kati neomugamba ayambala mascarade tulagyambala kitegeeza nti muntu agamba nti abekalakasa ngenda kubakola ekintu mukyalina okuda wekalakasa kitegeeza abedetermined muwanirira eddembe lyo soka bulamu obufe tukwetaaga sayina galubindi genda banga nakajja kusirika ngamba measuringa engeri gyokola n'obulamu obwo lwana basigale ng'oli mulamu abantu bano mubeegendereze abakulu sigamye ntuwanika soka bulamu obwo n'engeri gyokikolamu obwo ye Council Raymond Kazibwe mugana Dindu wa sava sako nomulange kama but here's my submission but tuna mkutu gwa YouTube kati chetulina video zilinga mukaga ebi trendinga mkutu gwa Al Jazeera, DW, France 24
byonna byonna biri ku muntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu. President Museveni is not where to be seen. Ndi mu contrast government versus the opponents. Ekyo kimu bwe tujja ku week emu yabaddemu Media Council versus UCC letter to Google. Bano bafulumya letter naku z'omwezi mwenda press statement or press release ya Media Council jange naku z'omwezi 10 byonna biddingana bwe biti nti bali eri okusooka bagamba Google ewere emikutu gineeno beegijjeko baka bonna babujjeko bano baga nti bannamawulire bano abali foreign era nze amazima gali nti eno target ya Media Council okusinga yadde ebitundu ebisinga bw'oba osoose n'okugalya bannamawulire bano abali foreign kuba emikutu kati egitrendinga bw'ogamba nti bannayuganda yes otufunzizza you can control us Al Jazeera BBC CNN nawo olina okubeera nga obacontrollinga so kati essaawa eno mu kalunga US kugambye Mike Pence oba musajja oyo like not Pence oba Pompeo yes secretary to the state yavunaga nti Uganda ng'abanywanyi baffe okumala ebbanga ddene tuzze tubagoberera ebikola ebigenda maaso ebivoola eddembe ly'obuntu electoral democracy na whatever tubigobera bulungi nnyo sisuubira nti eggwanga lya Amerika liyinza okuba erisiru mu kaseera kano okugamba nti Google oba YouTube mujjeyo emikutu egyo nga ye access gye balina okubeera nga bakozesa kiyinza okuba nga kizibu wadde nga mangali genkumenyedde obweguuna biki byali by'amaanyi and many lives were lost never know yes baafa naye kakati okubeera nga batunuzzaamu kamera n'amaaso essimu zino zoolaba ziyinza okubeera nga ze zaaleeta obuzibu president n'akakyokeko ne bakkiriza nti ddala kituufu tugende mu kalulu kano okukanoonyeza ku mikutu gy'amawulire omutimbagano ate batuuke eri balaba nti abaana basusse ennaku zino Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala babeera n'akawunti nga 2-3 bakola kintu kimu ku streaming obaka live ne bo hackinga Ghetto Media eriyo Map Media eriyo baani bonna bakya streaminga ojje ku YouTube abaana balinga 30 kintu kimu live stream etali sensa etali ki bigenderawo straight ne between ya kumikutu ekikuno kikino kinzo okubeera nga yes it's a threat era bali abatekawo baka banange betukola omulimu guno enswalo obubaka bubanga asoma ku mawuli waliwo ebithreatening national security tukirize waliwo omubaka gwe nalaba ayagala kifo naye nga ganoga nti yeho ne bamukubye amasasi bamukubye ebikyonfumise that's not right but tujje no vlogging if you're very professional tobula emikutu egimu ensonga ekitagiteekesezaako wane osiga nti baliri nabo mbasayiga omusango nedda waliwo eno kyebatya abalala abali mu mawulire so kyembasaba ffenna let's be principled nate ne government ndowooza okutya kukendeereko if it's press freedom kubanga wano nti era nawo citizen journalism bw'osoma policy eya digital migration ebintu bino byonna mu ebiri so ndowooza okutya kukendeereko n'ekirala tubeere mu electoral process eri free and fair program esebye ejja kubeera ng'eddamu olunaku olw'enkya kutunulira ate ensonga endala nkoze ne Daniel Kizito ku camera saako ne John Lukoma mu control room nze Moses Wamala takumira mpeera bankumire ayi Katonda kuma amasomo ki